Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere nga yaliko ssenkagala w'ekibiina kya Democratic Party ategeezezza nga bwe yeewuunya bannabyabufuzi ensangi zino abafudde ebifo bye balimu emirimu ekibaviiriddeko okulemererwa okukola ebiyamba eggwanga nga batya okummibwa obululu. N'ogendayo kubanga onoofuna omusaala omulungi. Ennaku zino enkaana ziri ku pensioni, ziri kuva musolo na kutaba musolo. Ategeezezza nti bano basaanye bakimanye nti omuntu yenna bw'aba akola asobola okukola ensobi nga n'olwekyo bannabyabufuzi bano babeera bakola emirimu bakkirize okuwabulwanga. Kwegamba temugwana kutya okutulambika obulungi. Okwogera bino abadde mu kusaba kw'okwebalizaako Muzeeyi Alfred Ddamulira olw'okuweza emyaka 90 nga ono ye kitaawe wa Musinyoli Wainan Katende ng'emikolo gibadde ku kyalo Mpatta mu Kyaggwe. Nsanyuse nnyo okulaba nga ndi nammwe. Ddamulira, Ddamulira, Ddamulira jjajjange, Ddamulira ow'Empatta eyeddira Olugave jjajjange onsanyusa. Akubiriza abavubuka obutadduka mu byalo ne batunda ebibanja bya bataata baabwe ne bagula bodaboda okubeera mu bibuga. Naye ekiseera kijja kutuuka ng'omuntu wano mu Buganda ng'afa nga talina gye banaamuziika, mpozi bwe banamwokya bwokya. Ye omusumba w'essaza ly'e Lugazi Christopher Kakooza nga yakulembeddemu emikolo yeebazizza nnyo abaana ba Muzeeyi Ddamulira olw'okutegeka okusaba kuno ne beebaza kitaabwe era n'ategeeza nti okwebaza kwa nsonga bw'atyo ne yeebaza ne Muzeeyi Ddamulira yennyini olw'obuweereza Mukama bw'amukozesezza. Twegasse ku mukadde waffe ng'ajjukira ebirungi byonna Katonda by'amukozesezza. Ekisookera ddala yamuwa amaka, yamuwa abaana, era abaana abo n'asobola okubakuza n'okubasomesa obulungi. Agambye nti Ddamulira aweereza Mukama mu ngeri nnyingi ng'omusomesa mu Ekereziya aye n'okubeera Ssaabakristu mu Ekereziya okumala ebbanga. Monsinyoli Wainan Katende ku lw'abaana yeebazizza kitaabwe okubakuza obulungi era n'abasomesa ng'ategeeza nti abaana bonna basoma mu maka gaabwe nti era bba ewaabwe tewali mwana yakotogerwa n'atagenda ku ssomero. Twagala okwebaza kubanga watuzaala ate n'otugunjula bulungi. Asesezza abantu bw'ategeeza nga kitaawe bwe yamukuba oluyi olwamuzibula amaaso nga bw'amutegeeza okubeera n'omulamwa akati buli ky'akola assaayo nnyo omwoyo. Olumu nali mufukirira amazzi ag'okulya emmere naye nga nze omutima gwange guli ku mmere. Bwe nafukirira amazzi kazifukirira bbali nampaki oluyi lwe sinaba kwerabira. Balala abeetabye mu mukolo guno kubaddeko Omumbejja Sarah Kagere, baminisita ba Ssaabasajja n'abantu abalala bangi. John Mutyaba yakusakidde eggulo eno ku lwa Bukedde TV.